Era tumaliriza wano tugenda kutambula bwetuti sawa kabona agenda kujja tubulire era nga bwali omusukulu mu munzikirize nga yatuwadde sale gulawo agenda kutubulira kyazaako mu kusaba kwaffe okw'olwa leero bwetuvaawo tugenda kutambula mpola mpola buli muntu emmeeza eriranye tenti kwoli ogenda okukozesa kubanga ntegezeddwako nti omusajja wanjala abadde azze naye twangu ye mangu ne tuleta muganda we wanyama ere misinde jage no mufu butula miyitirivu nnyo tuchikubire ko mu ngalo wanjala siba mukwano nnyo ne wanyama yadenga ba luganda ate bombi babaddewo mu kitundu kino kati omwayinza olwanyisa munne tugenda kuyita awo tugenda kuyita nalya tugenda kuyita nalya awo tugende konda saba kabona jumba lubowa aliga wesa nengalo ezo muyika ngabo tuyimirira aje ayogere ko jetuli era afundikire no kugawo okusaba kwa fe we wao kansabe tutole atendeleze mwenga abulumizi mwenga awewenge kitiba ya mawanga gona gamusinze nga mwenimi zago we wawo abajeje babana nsensi nyo kubalaba abakiriza mwena kamba nilizeko bana imwe bale kuja nsaba mutuwe kungalo za spiritual believers choir mwe bale nyo basomo ne banyaba ye kwaya yenzikiriza yobuwangwa ne nono kansabe tufune ku ngalo za jjajja wange tata wange omugenzi kakoza Morisi ne jjajja wange kulanama ababanzikiriza ne bampa omukyala atenga wanzikiriza yange bano ni bantu ku ngalo basomo ne banyabo mwena bajjajja b'abaana abasawo b'ekinansi abantu mwenna abawagizi baffe banaye mwe bale kujja naye waliwo abantu benjagala tuwe engalo naye njagala zono zibe ki nyingi kubanga bulijjo kulaba abantu ababiizaawo ensi eno naye ng'oluusi temubamanyi naye senga kulanama mukuŋŋaanya omukatuliki omulokole omusiraamu abantu abo bonna bali wano si bwe guli naye waliwo abantu abakulembeddwa jjajja wange owensenene kajubi kibijigiri omuyimbi muyimirireko we muli zobadde mbalaba emubawe engalo mumulabye ettiimu eryawo nene
siye yeka waliwa ajichola ba wali waliwa mulindu wa vumbi wali waliwa chivuka wili ya mkaruka Uganda bali yao basemo Singapore na mabatu mideko era agambye nti mwe bali kujja abalaba era abamanyi agenda kwogera nammwe abantu abo basomesa basomeseza nnyo enzikirize eno basomeseza nnyo eggwanga lino naye oluusi nga timubawa bitiibwa naye okubalaba mubasasulira busasulizi naye waali kajubi kibijigiri mu nnyumba ne ttiimu eyo nga ze nabo okubalaga nti nabo bali bumu naki nammwe kubanga enzikiriza eno bwe tufuna abasomesa abo ne babeerawo bwe tunaaba tugenda mu maaso abo bennyini be basobola okutegeeza eggwanga lino kiki ekyokukola si bwe kiri ani ajjukira kajubi kibijjikiri nga gweyinza okuwanika omukono ga nti nze mujjukirako kino maama omujjukirako ki kabona waso amutwalire omuzindaalo agenze kabona katoleeta omuzindaawo atubuulire kyamujjukirako genda omupera omukyalo oli ambulire kajubi kibijjikiri amujjukirako ki kyoyinza okuyimirira ye n'ogamba nti banaye omusajja oyo mujjukirako ekintu kino waliyo omukono omulala imwe nangenda bawo muzindaalo aha omujjukirako ki mujjukirako kuzina bulungi kuzina bulungi ale bandeni aha genda nawo akazindaala ka wuuyo omujjukirako ki maama omulirwano tegukuuma bwesigwa okitegeera aha janguleeta eno wano yisiza wano gwe omujjukirako ki kabona sekitoleko kyebogedde tokiddamu ennyimba eziyigiriza ate nga nsabike nga luyimba ki kaakati nga bungi nga kayimba ki akayimba akakulu yagenda n'agamba waliwo akayimba kwakiri walijjukidde nti embizze kusinga mayuga twaleeno tulabeeno twaleeno omujjukirako ki wa majjajja wange oyo mujjukirako eggwala eryamunywera omwenge nga lyogera n'olulimi olugi eri ng'ali bulaaya bamulinyisa akasozi yakandira omwaya w'abamalaaya bamuseegu akulinyisa akasozi akaalubaluba ngaomujjukirako ki omwami oyo mujjukirako njagalayo kabalansi kabalansi ngaasaba balansi naye omayibwa yamuddamu n'amugamba nti ne bwonooleeta ki nze siza ki siza balansi aha tata omujjukirako ki salaamu aleikum warahmatullah walaikum salaamu warahmatullah mujjukirako oluyimba lwe yayabuulirira nti okwana obuwala obusomi kumenya amateeka essebo tuyanze ssebo taata obusomesa weebale njagadde mu kuyigiriza kwange entandikire eyo saabayonza kigundu basajja baka bakama abo bali wali bakusanze eno njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo nti kikundu basajja baka saabayonza w'eggwanga lino eno yenzikiriza gy'avaamu mwebale kumuwanika mwebale musa ku bipande mwebale omulimo gwe mukoze ku bigiba ekibuye ku mwana wa ffoono tubeebaza nnyo tubeebaliza ddala omukulu kajubi kibijjikiri abassebo ne bannyabo ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono bakabona ne bannabbu namwebale kujja tuli ku mukolo gwa kujjukira bagenzi si bwe kiri bajjajja baffe batuyigiriza ebintu bingi era tulabye ebintu bingi mwebala basomesa abato okusomesa kabona kato muwanga senkandu ayigiriza bulungi kabona waso ayigiriza bulungi wajje batatuuse wabula nze kyenjagala okwetonda kwe kwetondera bannaddiini nti si nkola yaffe okuboogerako naye buli w'otamanya gy'ova toyinza kumanya gy'okola ki gy'olaga enzikiriza ezo tuzibaddemu emyaka 46 nga bajjajja baffe teri wano atalina jajjaawe nga taweza myaka 46 kakati kuffe buli omu aliko erinnya ery'eddiini si bwe kiri nze navaayo n'erinnya Isimayiri nagenda okulaba nga Isimayiri bini Ibulayimu Isimayiri mutabani wa Ibulayimu nga nze siri mwende buwalabu nga nteekwa kubeera Jumba bini Sali erya Isimayiri ne ndikola ki ndizaayo kubira mukama mu ngalo ez'amaanyi kati bassebo ne bannyabo mu nsonga eyo era naffe olwaleero olunaku lwa sande
abantu je bali eliyo na mwekerezia ne makanisa bale mokuba ko che bakola naye bayigiriza fe mwalabye na bi Samuel Kakande yagenze nakole ekintu ate kife nnyo naleta omuntu nakanti ono mutabani wa bujagali era ye yabadali wonga bujagali nteka akaliba ku mazzi bwe yamaze bamuteka ke mvili ezekiwani bwe bamaze nga bazimujjako nga bamwambaza masuti kati asabira ku ntebe ya mumaso mbuye jajja wafe bujagali naye mwenna basawo b'ekinnansi ddala mwalabye ku social media ng'oyo mwana wa bujagali mwinawe mwali mumulabye we tubadde n'abaana ba bujagali ebyo bintu by'okupangapanga ng'abantu banoonya ssente okutulirako lumonde bibi omuntu bw'aba simulokole muleke bw'aba si kitomuddako kumulinnyirira fenga situlina kwe tutadde wano ne tugamba nti ono pasita abadde asoma mu kanisa gundi kati akyusaze mu nzikiza ya buwangwa na nnono bassebo ne bannyabo nyongera okubategeeza bannaddiini bwe mutatuveeko situjja bavaako bwe mutatuleka situgenda baleka eno yenzikiriza nnansangwa embereberye eyasookawo eyatandikawo abantu abo bonna gye baasanga kakati bassebo ne bannyabo naffe mutuleke tuteeke ettafaali ku ggwanga lyaffe bantu ba Katonda bweza era mbasuubiza sapule bazireese emidaali tugirina naye tulinda kalidinaali lwanaatuyita oba bishop lwe banaatuyita ne bagamba nti mutuwe ebyaffe naffe situkyayokya sapule situkyaziteeka ku muliro okuva lwe mwaka omwo okwokya embugo zaffe luli twali tubyokya nga nammwe mwokya amasabo gaffe naye okuva lwe twavaayo ne tuboggolako ne tugamba nti bwe muddamu okwokya embugo tujja kwokya ekereziya mwesonyi mwebale kutuvaako kati naffe situkyayokya kale nno tutegeka ensisinkano ennene eyaba bishop ne baseeka okubaleetera entalabuusi zammwe eri abakyuse nammwe mutuddize embugo zaffe eri abazze mu kanisa zammwe bantu ba Katonda bweza kale nno bassebo ne bannyabo njagala okwongera okubategeeza nti lunaku lwakusabira bagenzi buli mwomu ateekwa okuba ng'asabidde kw'oyo munne yakola ki eyamuvaako nsuubira nti musabidde ku mugenzi Haman Basudde mumusabiddeko omusajja oyo yalwanirira nnyo enzikiriza y'obuwangwa n'ennono ne bafaza ne bagaana omumusabira kubanga ye yagamba nti oli n'akuwera okusinza ku jjinja naye nagamba nti omusaalaba bw'ogusinzaako obeera ki oyo yali kabona era yali nabbi siba kiri bwe kiri kale nno bassebo ne bannyabo waliyo bakabona abaakola ebintu ndowooza musabidde ku mugenzi Paulo Kafeero wadde yaliko erinnya erya Paulo naye ayina we yayimirira n'agamba nti gwe kitatta oyigganga ensolo nze nja kuleeta okutagwa obucu tugende twogere ebyatubolanya nga tubyeddako mujja kuleeta ebiritu etiba abantu bangi tebaguza amajeni abantu bangi tebakoze amayembe agakifaalu kubanga ebika biganya okutuula awamu okusamira kati oyo naye yali kabona togaana musabirako bantu ba Katonda bweza muyinza okusabira ku muntu wano tulina jjajja waffe kati mulwadde Lord Fred Semata simulamu bulungi naye naye yayimba ku luyimba olw'obuwangwa n'ennono mulujjukira n'aga nti nze Frederico nava ntya mu benzi ngenda ate nsamire bagamba nsabire ebintu byalobaale kyabitidde giro nsabire munnange olabye amayembe g'ekikaaga kubanja tiweekanga timumanyi abantu abo bonna baali bakabona bantu ba Katonda bweza abantu abo bonna baali baki bakabona kubanga bo bazze batuteerawo meseji naffe gye tuvudde era abantu abo tubajjukira twebaza kyovaolaba nga twebaza abantu baffe abazzaawo okuyimba okwakadongo kamu obusomesa obwo tulina ebintu bingi bye tubajjukirako situsobola kubyogera ne tubikola ki ne tubimalayo naye tubajjukirako ebintu biki bingi nnyo bassebo ne bannyabo bwe tutyo bwe tutalekenga kujjukira bannaffe nga Ssaalongo Penny Gulu tumujjukira nti omusajja oyo yalimirira nnyo enzikiriza eno ekola ki emirire tituleme kujjukira omusiige Ssebyayi Kyabangi yakola omulimu munene nnyo ye ssaaba kabona omubereberye mu mulembe omutinzi kyusa nsi kale abantu baffe bonna weebalese nga kulannama okutegeka ekijjulo n'okutegeka okusabira abagenzi ne tujjukira ku bajjajja baffe abo ba Kisomba Ladi Nabbi abaafiirira enzikiriza eno bantu ba Katonda bweza kabona weri Antone nange bwe nkeranga ku makya ne nseerera nkusabye onzijjukiranga
Munzi jukiranga kumanga saba kabona jumba rubowa ligawesa. Na yata deko tafari. Dene nyoku la mikange nzikirizene jimilirao. Siwa dule? Wachiri. Sinza ngendo kubo wenko mediru. Munzikirizene wali evintu evikulachi. Evi somo za atenze ngenda kuba saba kabona gendo kuumula omulalaje. Nange mufandi ngenga mulabako ngampumude. Chovona bantu kuhikiriza kwa fe. Tulekera abana abato basobola okwongera okutwala enzikirizeno mbaso ate tubayigirize na administration batuma Katonda bweza wamukasale mamadamu era batuva wano olukiiko luno waddenga lubadde lwakusabira bagenzi naye lulimu n'abantu abalala abasawo baki ekinnansi abagenda okulaga obukulembeze bwabwe nga bwe twegattira ku mulimu nga gwa bwannakyewa tuteekateeka abantu abo ne bakola ki nabo ne tubasisinkana era olukiiko luno tugenda luggalawo okusaba kuno ate tuteekewo olukiiko lwammwe omugenda okwogerera ab'eryantonde omugenda okwogerera ab'ekiboga omugenda okwogerera abaana abaleese ebintu byabwe omugenda okwogerera ab'e Nakaseke omugenda okwogerera n'abalala nga tulaba ensisinkano we tugenda okusisinkanira omukulembeze w'eggwanga naffe tulye ku national keki y'eggwanga ng'abasawo b'ekinnansi n'abantu abalala era njagala okubategeeza nti maaso eyo gye tweyongera abayimbi abo be mulaba tubaleeta nabo basobole okuzimba eggwanga lyaffe kubanga wansi gye balaga gye basomesa abantu ebintu bingi ebintu bingi ebikoleddwa mu gavumenti eno ng'ebikoze naye ng'abantu baffe tebabikola ki tebabimanyi basaba ne banyabo nze ndi mukulembeze omuntu akyuka n'abeera mu people power oba mu DP n'amala okugendayo ne batandika okumuwa feva naye omuntu bw'addamu NRM olwaleero ojja kulaba nga bamukuba emisumaali n'okumutta bamutte naye nga teri akubanduulu kitegeeza nti gavumenti yaffe erina weakness buli w'ogenda gy'eri onyigirizibwa nnyo okusinga abadde mu kugivuganya kitegeeza tulina okubeera n'abasajja nga bakibijigiri abayimira naga nti nedda gwe vumbi togenda mu nsiko ebyokugula emundu twabivaako nze ngenze ne wakikofiira tikala akalulu kabeere ka mazima ne bayimba oluyimba ne bawunzika nga basomesa abantu kale bassebo tubeetaaga okulabika tulina bye tukoze njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo nze saba kabona tulina bye tukoze mu nsi eno simakiri jajja kayiwa ekiboga kakati bw'oba okuzimbya amasabogo gw'osuubidde bagakugyemu nga tonnafa omuzimu ogunaagasamira gunaavaawa bw'oba oyina ente ezo osuubidde bazikugyemu nga tonna gye walaze bassebo ne bannyabo akola ekintu akiwangaaliramu nange sirowooza kunzija ku ntebe ya gwa saba kabona nga sikiriza kubanga nakirwanirira wao bantu ba Katonda bweza kitegeeza tulimala kuteesa timujja kugamba ab'enzikiriza b'obuwangwa n'ennono tikatuyiwa musaayi saba kabona ono sooke tumutte tulyoke tufune omukulembeze omulala si kiki si kituufu omuntu bw'akola obulungi yeebazibwa mwabeerawo ng'abasawo b'ekinnansi okudankana ne kubeerawo nga musawo kyatuula bw'atyo ne pulezidenti we mwe mwali mukirabyewa n'olya naye n'osiiba naye n'atuula kakeka nga bw'atudde awo mpaka obudde ne buziba ne bukya abantu bwe baatuukanga ntuuse musanje kwata omuzindaalo gundi yogera pulezidenti emunandaba n'awuuba empale n'agenda kati aba ategedde ki aba alina kyategedde kakati tulina okutuulako awamu nga tuli wamu nga tulina omukulembeze awuliriza nga ssengakula nnama ssengakula nnama tawuliriza buwuliriza bantu bokka aa asobodde okugattako ogoloza kikajubi yalituusa wana ali mu nzikiza ya buwangwa nanno musajja mukatuli kimumulaba nnyo sapuleete muvambulaga ate nnene si bwe kiri naye olowooza yali badde atuddawo oti azze kubayimbira naye twagala omukulembeze agatta abantu mukulundaaza wuuyo musajja mukatuliki nnyo ate w'amaanyi mu kigo mwava naye olwaleero ojja mumusanga ali ku kibiina kya ssengakula nnama twagala omukulembeze agatta abaki abantu era abakulembeze mwenna abali wano ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono timugaana genda kukyalira abasiraamu timugaana genda kukyalira bakatuliki munaakola mutya kati bw'oba olina omwana nga musamize ogenda kufumbirwa ate naawe owase ow'omusamize nedda genda owase mu maka ga sseeka
ngaja joli mwe ya kera na agaba wana mbatambuliki na yate netubachusa nilada muziki za yungu wangwa na chi nenono mugene muno nyama chara wakaturi chenyo basista muwa wasenga mba jamubigo bazare ensongeyo soti muwa sosola kumanga masimu neva nyama msao wechi nansi buatu kakurumbe talia kumanga wafumbe tabamanyi abera kuchitoke manju bwatuka kumbaga olokuba bamwogerera bubi atula bali mukazikiza naberanga nonya bino byabasudde byaimba nti ayinze kukibaga bwe situla mukazikiza kibeera kibaga naye kubeera kwekwe kalwa rubaale bwoba oyina rubaale muteeke we bamumanyi fuba nyo otule ku mwanjo naawe bakulabe kyomusamize ku mukolo yakoze eki yabaddewo bwatyo bwe tugenda okutunda enzikiza y'obuwangwa n'ennono waliwo bannaffe abagaye mutuyigiriza bubi nnyo ngate mutumanyi nti twaze wano ffenna kati bannaye tunaabasangawa kyetulina kye tuyinza basanga babuulira bye tuyinawo naye anyinze tusonyiwe bwe tutyo bwe tutambula mu nzikiza y'obuwangwa naki n'ennono basabo ne bannyabo ffe twasamira tuliko amayembe tuliko emizimu tuliko abalongo naye tumanyi katonda oyo kyetondeka tonda wanga namugereka gulu liiso ddene serubaale gulu ddene ddoboozi lugaba wa byonna oyo jjajja nkunda akiziba nyabuti nyabuzaawula luba olwakabombo birigwa n'ebigwa nyakaato nnyabusiki muwanga nnyina abawanga nalubaale muzulanko n'atakala kw'ebyo egyo gyonna myoyo gya butonzi basebo ne bannyabo njagala okubategeeza obugombe musanvu amabala musanvu bamalayika musanvu boogera ku musoke musoke yeyamaamire gi kubanga njagala mutegeere nti ensi eno neetoloovu kulazi kulabe ensi yeetoloola gwali olabe yesaba eryensonda timulabanga essabo lyetoloovu basomo ne bannyabo temukimanyi nti eggi ly'omukazi erizaala omwana lyetoloovu mwe timukiraba nti eggi ly'enkoko lyetoloovu timukimanyi nti ensi eno musoke bw'asimba ku ggulu bwe yasiba eggi bw'ati kwe kwalula eggi eryo mu lwazi mirinze ku lusozi wa Lusinsi ekyo timukimanyi enkulungo y'ensi mwe muli obwakatonda emyoyo musanvu tuyinako kawagga emyoyo musanvu tuyinako kiwanuka emyoyo musanvu tuyinako sewamala emyoyo musanvu tuyinako ndawula emyoyo musanvu tuyinako kitinda emyoyo musanvu tuyinako nabamba emyoyo musanvu tuyinako musisi obwo bwe bwamusoke eryo lyeggulu lyemulaba nga musoke atimbye ku ggulu malayika ya Katonda ebeereesa omwaka okuva ku ggulu ne ku nsi bantu ba Katonda bweza nnumbye oluyinja erivuddeyo mu byobufuzi kati nnumbye oluyinja olusamize tuli bumu tugendaawo kubira mukama mungereza amaanyi basaba ne bannyabo mu bbya ly'olwazi olwazi mirinze ku lusozi wa Lusinsi mu bbya ly'olwazi embeera ye y'amabala omusanvu kwe kwalula abaana bano yayalula endyo ttaano olulyo olw'ebimera lukulemberwa mpindi basaba ne bannyabo olulyo olw'ebiwuka lukulemberwa nseenene bantu ba Katonda bweza olulyo olw'ebisolo lukulemberwa njovu olulyo olw'ebyewalula lukulemberwa mmamba olulyo olw'ebinyonyi lukulemberwa nnyonyi muzinge bantu ba Katonda bweza zeyombeka muwuliddemu olulyo lw'abantu ebyo bye biki ebitaano ebibereberye ezo z'endya ettaano endya ezo ttaano gw'omuntu ogwa mu lulyo lwa nsolo edda yali nkerettanyi abasomesa tuyimbemu akayimba nkerettanyi emizimu giyiti ngana baleteyo ndawula nkerettanyi baleteya nsinga nkerettanyi baleteyo ndawula nkerettanyi mandwa nkuyita nkerettanyi emizimu giyiti ngana baleteyo ndawula ebyo byaffe bali bakatawadda abaliko emizimu emikadde bantu ba Katonda bweza akatye nkerettanyi eno bwe babuuza profesa abantu baavaawa ati mu mazike singa twava mu mazike singa gaavaawo singa twava mu nkima enkima singa zaakolaki fe twava mu nkerettanyi yeefaanana ensolo kyendyo ziri ez'ensolo mwe twajja tweyubula okutuuka ku mulembe guliwa guno enkerettanyi zeza
Kasime mpuku mulwazi. Eze njazi ze mula watu sinza kusozi. Enkere tanyezo. Era, namwe muli na kulwazi bemba. Tibwemba musotamba. Bwemba mpologumamba. Bwemba nsorumba. Bwemba mpumba. Yali nga afuka. Yali nkere tanyi. Nga achuka. Lwelwazi lulio lwani. Uluwa bemba. Oyo kabaka guru musota. E mkono mkuru e mkono. Bamuita kabaka. Guru musota lumala bantu. Bantu waka tonda mweza. Wakuru yali musota. Wansinga muntu. Yali nkere tanyi. Sebo waka waka. Muhina jaja wafe. Chintu. Seka waka kato. Serupo. Chintu. Chari chintu mpu. Chiriyao chintu mpu. Tichite gere kekachikere tanyi. Bantu waka tonda mweza. Mama nandi nantu tururu. Bakazi ruendo. Chari chintu mpu. Ezo zengere tanyi mwetu wako lachi. Mwetu wako. Oyu mwana waka waka. Kabakani, kabaka. Kabakani. Mulaguru. Batu waka donda mweza. Wa mukasane na mukasane. Ya mwana waka waka chintu mazinga, emagonga. Yazala seka waka katose rubo chintu. Seka waka katose rubo chintu yazala ni. Yazala chua male winyi, echivulala. Nazala ne chwa nabaka. Chwa nabaka nasigala nga Uganda. Chwa male winyi nafuga unyolo. Chwa male winyi yazala ndahura charubimbo. Mweso koza miambe afuga wachwezi. Mubikobi ya mugenyi. Bantu waka donda mweza. Wa mukasa ni wama na mukasa. Seka waka ndahura charubimba yazala ni. Ya ina muganda we mulegu zeru sozi. Yafuga Tanganyika joita Tanzania. Ya ina umana wawo kusatu ye matembe. Ye chabazinga wa Busoga. Ya itakuru sozi kakuru. Na agende wa itambogwe. Na apaye na agende ingo. Chovola Uruganda. Oru menefu menefu we rusogo ruto ufo. Abaganda na Busoga wa Uruganda. We wao. Batu waka tona mweza. Wa mukasa ni wama na mukasa. Akachitula wasanga watu mabuli nevi afayo. Fesitue itabwe isi wakabona. Tuwabo nekerwa munono muuzi ne mulukoba. Munda vya kechitabo wensoma. Wali wawakanya kubia njogera. Kakati basebo neba nyebo. Obwaka wakabo buje. Pio ya kala vikolewe mkuru. Ngabo vikolewe muusi. Tuwe mbele ya feyarelo. Esalo juhulira. Obwaka wakabo mkuru. Waka wakabo amyoyo. Emyoyo jojiri emeka. Najimenye emyojiri emeka. Musamu. Bwogatake emyoyo emiri. Chetona, nenda mugereka ziba meka. Jibe mioyo. Mwenda. Kakatu walomu tukiri fubo mtu. Ewa. Ama tu, evi tuli vimekevi. Bibiri. Ata amazu. Bibiri. Biba vimekao. Bila. Ate mogata kenyendo. Mukaga. Ate mogata komua. Musamu. Ate wafo musulo. Munana. Awa itempita ambi. Mwenda. Owe wakatona. Kumina mukama mwenda mwari. Bwa mukasane mama na mukasane. Kakati wolete ngalozo zino tano. Ezo zendio meka. Zendio tano. Wolete na zino tano. Tizifuka kumi. Zifuka kumi. Kakati mukama katonda muli nyinga ine chakola chi. Chasigaza. Ye waita. Echituli eche kumi. Keka wompo. Ani ya liyaza domona ngata ina kawompo. Taliyo. Obwaka waka wabu je. Biwa kala vikolewa musinga vikolewa muguru. Tosobola kulota muru walabu. Kubumu liyango kwa katonda kawompo. Wow. Kukile mukama mungere zamani. Enduru ya mukama. Kubanga na kenji katuli nyeko muru inja. Tufemu biyobu fuzi. Kale bobota muzikiriza yobu wangwa nenono. Omwemuli ya magezi. Okumanya na okutegera. Kubanga obo yole sebuwa. Kakati netugena. Noda nono naga. Yesu nagamba. Yesu ya nani rentalo zange. Ngaringa ya kuwete no mugongo zale. Basema neba nyebo walimu msamizo umu. Ya imi lila. Naga ntikoma weka. Chitawa kulindiride. Tiwazali wotio. Ensi ya kulimba limba. Tiwalimu yae. Mwakera mukanisa. Nenga jema bazala. We mwatu ka mukanisa naga ntirengere mbata. Lengere mputa. Ama kunyu gakuno. Nakone gaitu. Batu baka nonda mweza. Kwa mukasa ni mama na mukasa. Kati mwemuli mbata. Basemo neba nyama muli mswera, muli muta. Na kanti laba zino zendigaza katonde zavula. Basifana nyama chira oba mumu. Aho sima nyoku jangu wa wago uziza. Batu waka donda mweza. Wa mukasa ni mwana mukasa. Kati tukomeweka. Akoruka na tudewa. Dewa.
Aboluganda today wafe. Jeje yala tonda nga munyivu. Asiba mubi wabakaba. Ye unyaba ntwaba tayia. Lala abakowola. Gaya galande wabatume milimu. Bwata waita mwenacha wagala. Mumwe yunese mitu atamie. Zendi mwana wa misa mwasiri jegana. Ndi mwana wa mayembele makumieka. Mwene nyumiri za mwemula mwange. Eralie dembe. Anyata ya kala dembe. Batu wakadonda weza. Wa mkasele mama na mkasele. Mkome wa uwa. Eka. Na yolo ozeka uwa. Kukande kano. Eka baitayo wakulanama. Ya inama gezi okumanya no kutegeera. We wow. Ate mu lulimi olwenna kuzina ina wakalala. Ngogere. Ikogere. Kamuogo. We kali. Wale kamuogo. Na mweza. Gwa mukasale na mukasa. Njagala okubategeeza basebo ne banyabo. Wano wendi. Wano wendi. Maka gasazala wange. Azala senga kulanama. Batu wakatunda mweza. Mwa mkasari na era wano wako lirate wema muzari dera wakulide. Teri we mutunga atako lachi. Ata mumanyi na yeke kawala. Aka kulanga kabia fayo. Kuchalo kuno. Na ye kuchalo kuno. Ani ahimidile wa sezala wina yogini na webi gambibi. Tewali. Na yewe nabau. Ani anabiyogira. Zendi mwana nazari wawano. Timwera vila dine mama nzala jari manju. Era yogera bikolachi abiulira abiulira ne tujja musabira ko maseyo mugombu gombu naye manyaja kuterera bantu batonda mweza wa mukasane baba na mukasane naye wano najja wo mu butongole nange ne mfuna wo mwana mwala nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yali awasa omukazi gwe bayita Aisha yali mukazi we wakomeka wakusatu naye yagamba Abu Bakari yagenda wali Namganda yo wechitiba ngandi mwavu nyo. Namganda wasa. Kolachi? Wasa. Wasa. Namganda gwenina spina chakulia naganda onyo woko bili. Baya deo namganda. Namganda jina yenga wanigamba mpase. Na yo wabu ngabu tuta. Namganda wasa. Woku meka? Woku satu. Nata yo omulundi ogoku na mbisa mango woku wabudeti wali. Wewawo. Namganda ntinga tulibubi namganda wasa. Kwaya wasizo mwala kubaita Fatuma. Yali mwala wakabaka. Mwala bwe ya ine nzizi za mafuta nga ine ngamia ine ndokoi. Bwe ya muwasa ya genda nevichi. Nevi obugaga. Oulide ya genda nevichi. Nevi obugaga. Bwe ya genda na vyo. Aba kazi vano nevala virile ndokoi. Nevala virile ngamia nevakolachi. Na vera mkazi musamu. Bwa. Na vera mkazi. Ya komia oruja. We wawo. Batu baka tonda mweza. Kwa mkasa ni mama na mkasa. Aba andava kumutongo. Aba andava wano. Nze sacha wanungaba kaza habo. Nze naja kuchitundu cha wamoyo. Okuwa sasenga kula nama. Chali chitundu cha kuole sebwa. Ngo musambo guantulako. Nogwa mutulako. Ngajoja ama lukwe wasa. Katisenga kula nama yali tafumbiru wangako. Mwemari mwalama waje ya fumbiru. Wabulo mtu wako wewe gama. Ngono nye namba yo. Wamati wajifu na mama. Wewa kamu wa msindaro. Mama tuwafuna namba yo. Najifuna mukama wa. Okitegedde kakati omuntu atuuka ekiseera n'afuna ennamba ye nga yeeyo kubanga basebo nze nayinawo era nga ndiko kale era bwe twajja wano mwatulaba kale senga kulanama tuliwo kuweereza nsi bw'ogatta byalina n'ogatta byennina abasawo b'ekinansi mugenda kweyagala wewaawogenda kuba mulungi wewaawo Batu wakatonda mweza. Kwa mkasele mama na mkasele. Sakala mudawo mwebuse. Njangalo kubategeza. Mama fina weyafumbiru wa chigundu. Mwafunamu. Tewali yafunamu. Mwafunamu. Wadi. Chigundu ya mganti. Wata yomu dagala. Nzengenda kugoba. Paka katonda yetu yamba chigundu na afa. Batu wakatonda mweza. Kakati mwemwari mwagala. Sengakula na magenda fumbiru pasta. Mwemwari mwagala. Neda. Mwari mwagala agenda afumbirwe faza. Neda. Ndaba nabo bawasa. Mwari mwagala agenda afumbirwani waboda boda. Neda. Omuntu oli mukulembeze nange ndi mukulembeze fetu sobola kutwala egwanga lino maso kubanga tweronda. Wewao.
Echo tichinda muku manyiza. Kuma kubia mtuwe kwetu genda neri wa senga kurenda. Kwa sanga ima na benzikiriza zaabwe. Senga kurenda mayari wa demuru unji. Na hili wakumaya fumbiru wa saba kabona. Basemo ni manyamu njakalo kumatekeza wa saba mechi na soru waleno. Singa saba kabona siri uo. Singa temuli wano. Singa temuli wano. Wow. Nsaba muntere kaka tani. Munsabile. Mungo musambunga kukua kau tukenda kuzala. Munsabile tuzali wano. Wow. Orucha longero kolachi. Longero kwala. Ukunywera. Ukunywera. Singa wow. Kubere yu. Nga tuagenze kusaba. Tuagenze kusabira makade bafu. Wow. Ntulene uombeke. Kubanga sinja kusabira tata. Yakola mubio kuzala kula nama. Hati yakola mubi. Sinja kusabira senga. Yakola mubio kubera senga wakula nama. Letet yakola mubi. Katinza si senga wange. Senga. Ate jukila dinabana bemuzalamu. Abana bebazala. Ate majia kusamire mizi mjino. Bwichiri ya ila isho. Sima chiri? Bwichiri. Batuma katonda, nyongero kubategeza, tinze saba kabona. Ama badema igiriza wano magambi. Tiumwana kuya gamba wasa wasa wasa. Na ya makazi abanji tibaina programu. Nza makazi jebanko mya saga la babu ulirayo. Basemo neba nyamu ninomu kazomu. Atia? Om. Sina mulala. Ate sisubira. Era sinonya. Bamu yita senga kulanama. Aligaweza na wakosa. Wewao. Bantu makatunda weza. Kwa mkaseni wewe. Kale ndo basemo ni banyamo. Wali wa mutabani wange semakula omwana azali wa wano. Wali wa mkodomi wange muko. Abadai neri njiri ya Bosco. Netu kendali mujako lero. Tuyina mkodomi wange mkunja. Tugenda kumukwasa. Ebendo mendolino. Eranga yali kolachi? Yali twala. Yali twala. Wewao. Kati n'abantu abagendo kuza ya manja. Nga wasenga gwo uliro yakala kuchusibwa. Muleta rweza ebombo abana abo bwemwetereza ne mukomukundi yamala doku kansirwa bwe malo kansira abo mutikire chambaloche era senga kulanda mabenzi kiriza yatuwadde ekife kirala. Wewao. Chilibwa ya chitu wa chicha aliyo chitulemyo kula kulanya. Hey. Nena kanti kumutungo kwa zaalibwa. Katekeke sinzizo. Aba ntubafuneje makulachi. Weba sinziza. Weba sinziza. Echipecho chiri ya ukunyanje naka bubo wetuwa mutikirira. Na ye sinzizeli. Yetugendo kwa samuko mkunja. Tweyanza, tweyanze. Yetugendo kwa samukani. Mkunja. Abe mutungo bafuneje basinziza. Balekeke ama jituafu na napi na mbitali ya mkuru wawwe. Senga agenda bazi mbile sinzi zenda kabugo, mwenamu manyiwo, uwe wali nebi jabi ya bajajabe, atewe tuwe yonge la mchi. Mumbasa. Kakati se mkumu kunja kulembe la timu yo, ojirete wa ntujikansire, tumalojikansira tukutikire, ogende tukukwase sinzi zulio, ama ntuwe mtungu na mfunewe msinziza. Njoke hile bubinda meku mumu. Aa, tuna vila kondala. Wabula kunja kwa kongela kuchino, tiabasawa vechi nansi ngorieyo. Katonda bakudda waka keka sera oje tukansire kijja kuba kibiyo kwaito omusawo w'ekinnansi nayo tukeno okufa tukusule yonge mbidde nengo bade nafe mukwano gwa kakati awo nga tuvuddewo wewao muko mukunja ndoza tunatikira ekana abe kansa ndi wenzikiriza yo bwangwa nennono saba wandisi kamwedda mulono ayaje akwateko wano lete chambale cho kabona waswa tukole tumukwateko tumalo muambaza ate tumusabiri. Mugenda kuda mabigawe. Mabigawe muko sembe na masu wano. Sembe na masu wano. Ibasemo neba nyama ukula na moko kwa da. Ababa neba mpime miaka mutandikire kujoyo. Heee. Kari ate kwa dako alina ari mwena. Kari yese nga ine mekawa. Sengo, tobu za yunga mieze vile weze kumeni mwenda. Ai chetone katonda wanga na mgere kagulu liso dene servale guru dene dobozi. Lugaba wabio nala batukwaso muduwa mkunja muzanganda. Omutabani waka goza. Omuweleza munono muzi ne mulukoba. Gatumu kwa sisi nzuri ya mutungo, elie nakabugo okule mbele haba kiliza. Anaba kansiranga, anaba kubakenchinga, anaba zikanga, anaba sabiranga,
n'okuba saako ddamula nga bagenze mu bufumbo obutukuvu kwekyetonde Katonda wanga namugereka gululiso ddene ono ye mudduwo era ye muweerezaawo. Ekyo tukimaze kano kambe weddireyo weetuulire ku nnyonjo entukuvu kati abantu abasigadde eno mukaaga abakansira basebo ne banyabo ne bakuwa omukyala n'ofuna n'omuko ng'ate kabona tolaba nti famire gye nagendera ddala yeeyo senga kulandama babadde babuuza 14 years babulako bubuzi nakugamba nti ndiki nakola development kawala kato kacyali kato ddala ddala talina gumbi nankani yonna abasaba ne banyabo akatundu kati ketugendako kola ekyogero abaleetedde yate kano kapya saba kabona habojeri Spiritual Believers Choir, mutekeyo oluyimba lwaffe, tukikube tukigale, tulabike nga tufundikira. Oluyimba lumuloka, tuluyimbe, tusabe sala. Nja kusaba maama, senga kulanama, mukusabira abagenzi, oluyimba baluyita mwebale okukola n'okukuuma, ojja tuluyimbe, ng'abafumbo ababiri, omusajja okera ku makya, n'obeerako ne mukazi waawo ne muyimbamu, n'omukwatako, alina okumufukamirira si kibi. Ng'omufuka amirira nga muzaala kati ne bw'omufuka amirira tewali kiki tewali kibi kubanga kye kiba ekintu kyo kye kiba ekintu kyo tusimbule mukaze mwami wange ali wa kingunjo situla Abalala tebamanyi kibalwana ate nga bakoowa
Katumusigire dala kazigo, ye wao, katonda wa wajaja,
akukulembera kuomu kisobula muno buwangaze kibye kisikire kikuveeko atoga gawaleko otyo genda wali bakiriza wali oje mwenga totuleko wali wansi mama bado itibwane Mariamu Mariamu bado soma dini ki ya buisilamu lonzeri nyacheri damu ya Mariamu nabuzana mumuwendalo mama nabuzana toli dayo buisilamu Yotio, mama na mzano bado msabachi? Mukisa. Njejukulembera byonna je muzindalo. Nobu ganzi, nobu fumbo butukufu. Amusabye nobu fumbo butukufu. Aona katanda wabajajeria mizimu ya misamba balongu na maembe kwechetone katonda wanga na mgirika. Mama na mzana kusabye sumule mzukuluo. Tuliko maono muwe chitikwe chubwa na bono muwe nobu fumbo butukufu. Muzikiza yubu wangu ni nono. Ye wao leta tumusiga kazigo. Kwa tawano tumusige kazigo, katona wabajaja vyo nevi ya vandevi ya zikama ayongero bizigula. Elio mulala, baka mwana mamazo kansira, ye. Wow. Eo, teo. Kale, kakati mkasera kane wakamona ngati muna dene, seru wale gulude ndobo, ziru gama wabiyo na gulio mwate kumukono gwe mchifuba. Kwe chetone katonda wanga na mgele kagululi sote ne seru wale gulude ndobozi. Ai chetonda tumazo kusabira wa genzolo alero. Awa kule mbedo aja jawafeka koza na aja jawafeku lanama. Salo ngo neva kabuna vondane vanabuna. Tuma wonga mumu aliro kwa jaja wafe. Jaja musine jaja na msoro nani ni kusimula vitonde. Tuma wonga mumu aliro kwa jaja ndaula na jaja na ndaula. Oyo nani ni kulaula mialiro jona. Tuma wonga mumu aliro kwa jaja na baba na jaja na rubamba. Tuba wonga mwaliro kwa jaja sewa mala ne jaja na mala. Tuba wonga mwaliro kwa jaja chuanuka ne jaja na wanuko kukumira kebioto. Tuba wonga mwaliro kwa jaja chitinda ne jaja na matindina. Emyaliro musambu jona jaja angunda achizima nyamuti nyamu saula nukolo akabombo. Birigwa nebigwa nyakato nyamu sichimuanga nina mawanga. Naluba ale mzula angoni atakala kwebe rakwe kema na nyarwe mara katinya mutilukoma nyarukoma. Basalo ngo neva nalongo. Tuwe ongero kwa wangaje muli, zomudu wa mwejumba lupo aligawe sasa wakabona wenzikiza yobu wa mwane nono, nomudu wa mwekula nama na wakoza aligawe sasa. Bajanja mafenga wetuba savide, mwenzikirizene yobu wa mwane nono, tuba kwa sama mawafe, abado mluwade, abado mgomvu. Tusaba bajanja mumususe, emizimu java janja vejo na jimuke jimunyige, jimukume nga mulamu, salongo asobolo kuona kubanga ye mkande wafengu tuwa siga zao atukuma. Mama wa foyo owembogo mwongero kumunyiga no kumukuma nejali esala ya feso bolo kumutuka kabere mulamu ai chetonda tonda wanga na mugereka tukusaba abalongo no muduo kulannama ate nkusaba onywezo obufumbo bwa fe kubanga jaja wa feria abagama ati bwa miezi mukaga na ejo twajitako salongo tukusaba otukumire dalanga tuliba kulembeze abona abatunuziza mu ebitala yongera okubiba tunuliza abona abatangala gena maso yongera okutwala maso tukwatire konge na kuzo mwezi 18 tuchaza president Museveni agena kusinka na bantu abavulijo na basawo bechinansi yongera dalo kumukumira munono muzi ne mulukoba tukola maye embe agogo na jaja chini chibichi jukirwa malima lukwata nerubanga na muzinda rwola akabomboka saja kirarire kizanzi kizuzi chikona chini chibi maviga mukuru nambaga nanzili nanse ko nakavuma tukole misamba jo neji sinzira ku lusozi wa rusi nsika tonda wa majaji aba umukisa we wao Mabere galia kumukisa Apengo mwebalera mwenume Enesigo jemwa sige maso kumeruka Ibi barangwa kubilibe Siki vizenge ya noneri ato Michileke wa mutika magumba Ziwano naze kweba za chobora mamili yako Baba Omuntu kwa kolo urunja tepo kusimiwa Banja babili nabe kumiza Ule miti mamegalo yunga vikambira Nabi chete kamu Woi wetale ya zembu lisenzikiriza Mwavula katonda wangi mwenene Uwe panga ima zenze kambuna vya mafifi Tiyera vinda tunda asura Ino mwema moto kesi ya usia Mubisu muluzo ya master key Yena mwitale nyajeri mkumisa Kuhama sayu kanzita Yao kusamu nyambo kumzambula Kusimbalala chechinakula Nyanjulu sokulu njimwa batu wanova kumanyi Mama Faya kusambula Kusimbalala chechinakula
yanjuru sabulu njibu abantu wanova kumane Senga, musukuru wawe choisi mwona masagara Choka mwove kwate mgongu Yesenga kurana mwona fuse nsonga Mumatu gawe simbo mungi Nzisa kukwewe solo mwoti mwomo kami Wona zezigirize no Nopata kuyori nano gawi yezigiza Umutunze kundise umusela Umutuweta kama tendo sako lecha pachaku Mwokute maloji Tusongo loko vanga kurutike yoku sinziza Mwotu futa manene Mwete siku suda leno kula idila Nimu mugongo kwenche lewi Mwaka maku soka uja vale mokulo uzako Ate kulo imbele Chokola maka bibia kwenti senga kula na mangera kitinda mulu imba Mwana bombu zila tona tula matokuta Anga tofunye kula Tweyanzo mbunji tweyanzi Tweyanzi saa Mwaka fewe balinyo Tweyanzi saa mama tweyanzi Tweyanzi saa Senga kula na maa Tweyanzi kuyumna tweyanzi Tweyanzi saa Mwaka mbunji kwenyamba Tweyanzi saa nyabu tweyanzi Tweyanzi saa Kati wanga yegele nyabu Tweyanzi saa Senga kula na mamurungi Tweyanzi saa Imewe gaba gaba Tweyanzi saa Senga kula na meya kogela Tweyanzi saa Imewe Tweyanzi Kurana mamu kuyifu Tweyanzi saa Imewe gaba gaba Tweyanzi kee Kurana meya tuzikwa Tweyanzi saa Asewe somu gaba mamu Tweyanzi kee Yonge rutu katila waso Tweyanzi saa Umaka kweru maru mamu Tweyanzi kee Nikwata kana ya mnyato Tweyanzi saa Ikirara mabele bakiza Tweyanzi kee Akaziwela bekyo kamanya Tweyanzi saa Ngakembe nize kareta Tweyanzi kee Asewe baya ganaga Tweyanzi saa Awana uwa yunguwa Sago chirungi Tweyanzi saa Senga chari chajule vituli Tweyanzi kee Na yeko kuse mtebe Tweyanzi saa Wakinga wabaja kukiriza Tweyanzi kee Sama kawa nori wangula be Tweyanzi saa Kawa nori wangula be Tweyanzi kee Kuse mtebe Tweyanzi saa Nage nage chakudo Tweyanzi kee Wadamu naga chumulige Tweyanzi saa Wadamu nangu mkubeni sila Tweyanzi kee Na wasa wabali uwena Tweyanzi saa Mabechi nasi mchachache Tweyanzi kee Mwanda bibia kwiti senga kula na mangela mitite mwle imba Senga Toba mwunange nyonga noba noga laba Toba mwunange mwonga Senga Toba mwunange nyonga noba noga laba Toba mwunange mwonga Toba mwunange nyonga noba noga laba Toba mwunange mwonga Senga Toba mwunange nyonga noba noga laba Toba mwunange mwonga Ae mwanyo mwinde Mwanyo mwinde Mwanyo mwinde Chika kone mchika yo Tweyanzi saa Sibari mamugele mwato Tweyanzi kee Wano kusekele njuma Tweyanzi saa Kusekele kusekusi Tweyanzi kee Emesi wakunye ino Tweyanzi saa Wanyanga na ye anani Tweyanzi kee Era
Mwebaza. Agulumizi wenga atendirizi wenga wenga chitiwa. Ama anga gona gamsinze nga mnimi zago. Wewao. Mwebale kuja. Ono gwe mulaba kayo gira kona mwena bona na wakoza kula na mali gawesa. Omuye kawati. Siwe chiri. Chiri. Bana ange nsanyu senyo. Uganda nonje kubie nsonda, nenje kubie outside, nenje kubie outside. Nzendo kwe mulaba, ndi mukazi musamize. Kanso kembe ya julile mkutongole, montegere. Ne kuchalo kwenzari duo ruste wa manyuvulo unji. Na yate mwensu vila mmanyuvulo unji kanyongere, mbe ya julile mnetegereze. Ndi musawo, o musamize. Era nine chigwa change usunju. Wenkulide chigwa change chivade na kabugu wano kumwalo webatu zika. Era abavubi balinga bebuza na yako kachi. Kubanga basinga bazobu zikuchalo kuno. Nga bamanyinga owahabo. Kubamba denda wikira nyoko Bukedde TV. Bukedde TV ya mkulu ismo. Na ewa nange ndi mukazi musamize ere ya samira. Era ngenda bala gatata wange. Eya nsamiza mulubale. Mama wange yeka yataliwo mama saiba na batanzi. Tata ango mulonji muonge njogerere tata yimukako bakulave. Oye tata wange eya nsamiza mulubale. Era musajja mukugu nnyo mukusamiza lubale wano mu Uganda. So temunda ba mu bituli. Nyimiride ndi went straight. Era gwe ngoli musawo oli eyo tomanyi akola gatosamiranga jangu tukusamize. Banange njagala kuyisa mu byangu omulamwa. Omulamwa omukulu gwawedde tubaye tusabira abagenzi tata wange n'abalala sengange gwena dira mbigere musawo w'ekinansi. Ogwo omukolo tugumaze. Sigusabye mbuka tuli ki kubanga navaayo. Sigusabye mbuka mu busiraamu kuba navaayo. Nazibuka ku maaso. Njagala kubalaga vaisi wange mu butongole. Nga namulonze mujje kuntowo ya mutima gwange waswa vayo joni vayo waswa vayo bamulite wano waswa vayo nemeledwa engendo nyingi nyo olwa wabize bwemberamu olwa obugonvu bwemberamu mbadde mu bufumbo nga nyingira obufumbo obw'omukulu jumba lubwali gawesa. Abantu bange ne batuka n'okunyiga ne bateekateeka embaga ne bateekateeka emikolo nga sirabikako. Tuli nyanyoni tuli China n'omukulu tugenze mu shopping. Tuli Nigeria tugenze mu shopping. Tugenze Cape Town kuwummulamu. Njagala mbalage omusajja enjasa biggu nga mweka kasanti we siri ajja kubeera ngawo. Buli gye munampitanga ajja kutuukanga. Era we munaamulabanga mulabenga kulannama. Era nja muwanga n'ebikola byonna. Tabalimba limbanga. Mukuru lutale chivoga. Oyo mwana bade wamanyi nyo mchivina. Cha Uganda nedagala nobu wango wafe. Abade mchivina cha mama fina. Ono mukuru lutale. Ono ye vice wange. Era mwengendo kuwa kadi. Atalimu lukweru na. Maze mwete gereza. Maze mweke ninya. Era mbade na muteka koba mbega. Muzuhule dala musajja musamize. Musawo. Simufere. Tanswaze. Anaso vulo kulinya mbigiri vya kulanama. Narimba la zeko vaisi. Na ye vaisi oyo we na mutu nuli la wenti. Ne mukube wituli. Kubanga Uganda ya lere wetuli. Zechande isa nze sisawanga huku bukule mbeze. Simu sawanga keda sivuwe gomba angako. Mbade we nika sina minga nine mirembe janginga sina na anjiga. Na yo wae na ingi la mbukule mbeze, ni itaandiko kuhigibwa. Mwemuga amanti biebaba gamba, temuagala midibwemu. Tevikia kudibwemu kuwa nange chechandita. Chemuliko nange chembadeliko. Bande tanga mununuzi. Bamu ita denjala substitute. Bande tanga denjala substitute. Ngaruwe biganyi. Golo katingina ziteba, natani Canada. Inze temunyomo utono nobumbi. Boza jaja jumba nsuza. Mimumuze. O msajono momola viranga dara. Njagala jaja andaza. Jaja wange. Tata wange.
omanyo muwabuzi omuntu navayo ngakulana mawesa soma kuba ndi muwabuzi wa president wecha mamuli basawu bangene no babuli saso manaye wagandi president nakugamba nti kulana muli muwabuzi bwange bantu bange bakwetegereza nye bigambo byoyogera toli mukona toli mbufere bonna oli muwabuzi wange oyono yabafuga omuntu abo muwabuzi kubanga toyina chokola atomwebuzi zako jaji andaza oweli antonde gwe mula bawano abadde mpaji ruwaga mu kibiina kya mama fina omusajja ono yagenda okubeera omuwabuzi waffe fenna era tetujja kola nga kintu kyonna nga tetumwebuzi zako emyaka gye mugiraba musajja musamize musajja ayina amasabo ge ayina amakage musajja mugundivu eri antonde ne bushenji azaliwo abantu bano banaye mbasaba mbalabire ddala saba kabonda situko we balabeko tata wange omwaga lwajjanguse abantu abakulu bano obalabeko tukole bwetu ti mami tukole bwetu ti sega kati abakulembeze batuli bumumwe na musituke abakulembeze mwenanga muli bato abali ku lukiko lwa nasono olukulembera senga kulandama wewe waje senga imeri na bulonje abakulembeze bo baje bonna muvayo jaja muwanga jaja kapompo yangu wako aliwo mulale watu libumu gwe bobo manyingo ali ku lukiko lwa nasono musembere ani asigaddeyo mama ogasimulawo kapompo aliye yalwana na bakosta basimbula tibasimbula kapompo kakati nalongo nabachala waliwo omwami tata aliwo tata aliridawa uya wali tata situka ba kuyise olukiko luno ba kuwaddeke ekifo naye gwe tonnakimanya sembere eri wali ani njetwe yanjule kozi nalongo tata litwa muwadde kifochi yalaba ogwa wano na wali mu kibiina kya tulibomu oyo kakati kantandikire wano mama kantandikire wano weyanjule luno lwe lukiko lwa senga olufuga eggwanga mulitunulire mu naye sekamwa kati lwaki nkwanjulira abantu bo ng'olinga gwe wanyanjulidde bakabona omuzindaalo guguno yanjula abantu bo bano buli omu omu w'omuzindaalo nsaba kunsonyiwa mukadde wange munzikirize nkwase kinnoomu akazindaalo ng'ayogera pozisoni ye mukadde wange akazindaalo kaakano neyanziza bakadde bange wali nazze nineeyanjula nga kyamanyi wa kiboga ku lukiiko lwa mukadde wange bankwasa ofiisi y'abamayembe agagudde mu kitundu ebyenjawulo byonna n'ekipapula nkirina ekinkakasa amanya musalubowa nanze koordinata watulibumu neyanziza nnyo neyanzeege okuntunuulya nebise joji nze nno munnange wadde ompadde obwa vice naye nze ndi muntu nnyo amajago okuttaka saba kabona jumba aligaweesa eyantendeka okumala ebbanga era ofiisi y'amafiina ngimazeemu emyaka ena nga nkola nga kyamani wa district kiboga naye muganda wange mukulu wange Kayiwa wetubadde tuliddeko wana babiisanya naye nze mbadde tetukolayo n'olwekyo nyongera okubakakasa bantu bange nti kemuntaddemu obwesige okutambula nsobola singa gyanantuma yonna njatuukirayo mu budde nyongera okubeeyama nti wanaŋŋambira yenna nti wano obalaŋŋo oba wa motoka mmanyo gyevugira nina pameti nina kanso wange mama nina kanso wange teka muwadde 10 asitukeko omulabe oyo munnamateeka mu lulimi oluganda abeera looya n'olwekyo neeyama wali amaaso gammwe nti nja bakolera maama kyonantuma kyonna mpozi kyonna abatontumye mukama abeere nammwe amanya gange banyita desidi eriyo ndaaza ku lukiiko luno ndimuwabuzi ndimuwamagezi nyagala kuwulira mwena abali wano sijja kuva wano nga siwawo n'enamba yange ey'essimu
ona ulira ngo ine wokoze echi nkubire simu ngamen sebo tukusaba gero rabe kurandama ndakusukira munje nkore echi buterevu njakubakorera ate mujya kusima nyo yabali nyo nyabo kunonya kuri kikorwa simu yange ya Airtel 0752 nkaga musatu anamutano chinana mwemu ya MTN 0785 nange neyanziza nyo neyanze genze nalongo balikanda kwasira owaba kyala mu kibiina kino weesa senga kulannama ekya tuli bumu fenna tuli bumu banna MTN twegatteko kubanga tuyina ebyewuunyo tuyina ebikolwa ebirungi tetuyisa mubantu maaso era twagala nnyo abatuli bumu bagambire ddala nti oli mukyala wa poliisi naye ngaoli musawo era muganda era ndi musawo wa kinnansi ate ndi kadashap ndoza mukimanyi kadashap ekyo mukitegeera bajjajja babaana mwenna mweza ono ye mumbejja nakayaga atwala ebyobuwangwa n'ennono obumu ate nga ye muwanika kutta ensawo yammwe mama ne taata mwebale kunteeka mumwesa bannange bweza nnyo obwezi obungi buba bwa mukasa kuba yavaamu abalungu ab'olumukwano amannya ye Kabona Ssekaggya Mukoome nsanyusa okubalaba kulwa ensonga ezo omukulu nga bw'ayogedde wano ne wali era temukibuuza nnyo tujja kutambulira wamu kabuze ku bantu neyanza neyanzeege bantu bakutonda bweza wa mukasa ne mama na mukasa Omanyi oluganda luzibu baagambye twogere linnya obeera jjajjange njogerere ate lyo ndikole ntya amannya nze muwonge njogerere nga ndi musawo wa kinnansi nze nasamiza jjumba alikaweesa ne kulannama n'abalala bayitiriva abali wano ku lukiiko luno nze ndi muwi w'amagezi kati lwaki singa wekulannama nga nze namusamiza nga nze mutuuza ne ku bisambi singa abayonoonye nentereza muli bigambe ebimwe bali nnyo mwe bali eddambe bazza nnyo mwe bali eddala okujja mwe bali eddala mama tata mweddire eyabakulembeze mwetulire gulago wabadde toyina gyolaga ne payisi abasabo ne banyabo mwami kayiwoliwa jangu mama tugenda kukola abantu twe sookwateko lutalo mu ngalo Saba mkulu kayiwoyo ye mukamawo kubanga ye presidenti jano abatwala ekibiina era bwe mugenda okwataganya emirimu ludda wa ekiboga ababadde batekimanyi ebigambo bigenda okutuuka ewasenga kulannama biyita waani wa lutalo ddamu mukwateko mu ngalo mugende mukole omulimu yewaawo weddireyo wetuulire waliwo chairperson yavudde Kasanda owe Kasanda mukyala aliriddawa kulannama nawe kano ke kalabo ke nkuwadde nno ka mitwalo mukaaga olina okuyimirira okeebaze nkakugulidde naawe gendo oteeke ku mmeeza kakalolaatulaba akwesimifu media muli mutya abalabe baffe abawagizi baffe abesimifu media mwebala emirimu basabo ne banjalo lwaleero tubadde n'olunaku lw'okusabira abagenzi olunaku lw'okusabira abagenzi tubadde tusabira taata waffe Kabooza Nesenga wafe jaja wafe kulannama atula kumuzukulu we n'abakoza kulannama basawo n'abagenzi bonna aba omusege sibe ekyabangi jaja wafe Bujagali Kisumba Nabbi Kigugu kye tusabidde abagenzi bangi naye nga savisi badde wano basenga kulannama ekigo yeyateeseteese okusaba okwo kandi ne basawo ne banyabo omwaka baguba gugwako oba mu mwaka tumayo nemisa ogw'okusaba ogw'okujjukira abagenzi mu buwangwa bwaffe tubadde tukufundikira bufundikizi naye twatandise n'okulima ebijja olunaku lw'eggulo ne tuvaayo ku bijja kati olwaleero tubadde tusaba essaala efundikira nga tusabira emizimu gy'abajjajja baffe okubeera obulungi abantu babadde bangi ddala saavisi mugira bye gyetandikidde ne gyekomye mwebale
kutuwa gina mwebali kutulaba. Na waliye ya tulaba, na usomulu kusabira kubajajaba mafa, usomulu bate na kaka bani, usomulu kwenye weza mizi mjaba jajaba ejo, ni mkama katunda na ajiwe chumulo, eche mirembe. Cheche jule chivade wanumarelo, echigo, wasenga kula name. Na service kule mbe duanze, saba kabona jumba lubo aligawe sani makabona avenja ulo, ababande wonga tusaba. Kino ekintu mukikola mu mwaka emirundi emeka? Mwaka tukikola omulundi gumusa. Senga. Oya yogedde part 1 kangende ku part 2. Abadde ku nganzire ku B. Era tubadde mu ne part A, nitubamu ne part B. Part B mbadde ndi mukulayiza vice wange. Era mbadde mukwekenneenya n'okwetegereza muntu ki omutuufu. Era omwami gwendayizza ayitibwa mukulu Lutalo ekiboga. Oyo nno abadde mu kibiina ky'Uganda n'eddagala n'obuwangwa bwaffe ekikulemberwa omukyala Maama Fina. Gye yavudde najja n'ayingira mu kibiina ekyange nanga nti andabye mu bulamwa. Kubanga tuli ku mulembe omutebi kyusa nsi, omutinzi kyusa nsi. Nendayiza omwami ndaza ng'omuwi wange ow'amagezi oba omuwabuzi wange era abadde mu kibiina ekya Uganda n'obuwangwa n'eddagala lyaffe era ekibadde kikulemberwa Maama Fina oyo nabadde w'eryatonda zere kabineeti ye yonna era bonna okwetula Uganda okuvaemayigwe okuvaawa bonna balina abakulembeze bangi nnyo era nga bw'obalabye maze okukkumira mu kintu. Zeno kula mamate sigabanga mu ID. Na ye, mwari mutatso kubaba ID. Kubanga mazo kweke nenya wa kule meze. Aba tufu. Betu nyendo kusomolo kutambula na ho. Era na hawa wandewa nonyo mkule meze. Alinga senga mula na ma. Asomolo kutege mtu. Okufa kuwa wazi para kuwa wakua. Na hawa mfunye na angeni mafuna. Mazo kubala isa. Era tugeenda kutani mwaka mtalake kuwa mga mbuna. Nao mahiti ndi mchala, urusi mbako wenguma, wata kanyemine mumenji nyo, kubanga o mahiti naba ni habaluwa ndibanji nyo, ame mawanga kewe na Uganda. Ame mawanga kewe ni nopo tuwa janja wa tutubalaba, tuwa tulaba ambako. So o ino kubawo, mbise kumine mjaba ntu, basogoro kusima. Na ikati nisogoro kufuna vice, o mfumu, agendo kwetu lele kwangu. Jibana mpita anga usogote kutuka anga tuka wangu. O mwabuzi wangi, ato mtu wangu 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 wangu. Ekyo nno kiba kintu kikulu. Omuntu okuwabula kitegeeza abaakusinga. Y'ensonga lwaki aba akuwabula. Ekyo ekintu balina okyegendereza ennyo. Kyevola bwe mbeera omuwabuzi wa Pulezidenti Museveni ng'ate oluusi saasoma mba w'amaanyi nnyo mu ggwanga. Okategedde? Kategedde. Olonze w'ekibuga ku lwaki? Mukampata mbadde bantu? Tunoonya busobozi. Tunoonya asinga amaanyi n'obusobozi. Era njagala mpe abantu bonna mu nsi yonna ne mu Uganda ennamba yange ey'essimu. Ennamba yange ey'essimu eri 0789-657-5129. Bw'oba oyagadde kubira mwami wange eri 0772-26384. Ezo essimu zaffe. Waba w'ensobi yonna ate ffe tukkiriza okuwabulibwa abatuvuma tubeyanza nnyo kuba era oli bwakuvuma weetegeeza n'ogamba nsobi ekigyanvumidde n'ogiterezaamu abatuwabula tubaagala nnyo abatuwaana okuwanya bwe tutayagala nnyo kuba omuntu akuwaana n'atakulaga mazima abatuvuma tubaaniriza nnyo abatuwabula tubaaniriza nnyo. Olwo omukyala gwe nsanze oyogera naye nga akugamba ye avudde Sweden abadde Sweden bamukola akazize kukwebaza ye wamukolako mu nsonga ki? Omukyala oyo namukolako yasitula omwami n'amutwala e Sweden ku sente ze nga bumanyi sente y'ekikazi yafuna omwagalo waawe yali aze kukyala mu Uganda nga e Sweden talinayo mwami ne bategeeragana ne bakyalako n'ewaabwe n'amuteeka mu sente ze n'amutwala e Sweden. Bwe yatuuka e Sweden n'amwala omufunira omulimu nga obimanyi ebyeri amaze okumufunira ebutuuze babiyita bipapula simanyi bimwogeramu n'afuna omukyala omulala ono n'amusuulawo n'abuuka n'omukyala omulala kati naye ng'agamba nti yeye mwami gwe yali ayagala kubanga ne Sweden yali aleseeyo abaami bangi
naye yasala wafuna yuna Uganda ngaulira kwafunira mwesanyo we wow kakati omchalo namukomezawo mwami yesanyo lyaze nalyo era no mwami we nansubizo mundetera akwato de tono tuwako kutu njamba wako alete de case bili zijude namganja kala perfume alete de case ya perfume ne ya chakala chakalo mulala engoye za Christmas wadeze sikuru za Christmas alete de ngato alete de engoye mpitirifu no mwami wange akulete de bintu bingi kuba twamkolako babiri twasulanga mu nsozi katetwebase omuntu watuwe wanafutumwewa ne bwoba tuli mu Uganda fetutula mu nsozi SB4 ne tutula ne tukolera omulimu ogwo gwennyini ogwalanirwa enamba yange eri 0789 9 5 2 9 akasembayo guno mwezi gwabasama esebo bayingiddewo bali mukujja akasembayo kosolo bagamba abasama bonna nga tebanna bakugenda waabwe basooke bajje waffe tubakoleko omuntu bw'oli nnyonyina ogende ebweru buli muntu yenna alowooza nti ogenza kugaggawala so bambi abamu baba balina ekinyumu ky'ennyonyi naagandizibwe nditulako mu nnyonyi nga kiwedde n'atuukayo ne bimutama ne muwiiki emu n'ayagala okudda n'atandika n'okukaaba amaziga abantu abo tebambi bulungi nnyo ewabweru naye abantu ba famire zaabwe bennyini batandika obbalaba obubi ne bagaa gundi kaagenze e bulaaya gundi kaagenze e bulaaya agenda tukikinalako bwodde ewammwe emmere gye bakuwa okulya ne bwaba muganda wo ne bw'oba omuyita otya oluusi tebiba bituufu bajja kutega ebirogo ogongobale oluusi oleme n'okuddayo jangu nga tonnatuuka wammwe kweyabiza abo b'olowooza nti bakwagala va ku nseko z'omuntu munda aba black nga ku mulumweru jangu ewange ne jajja jumba tukukoleko ffe tuli kiriya kuba tuli bakulembeze ndi pulezidenti jenu w'abasawo ba kinnansi n'omwami wange yakulembera obuwangwa n'ennono era nga anokusamiza asamiza weyagala kusamira empewo zakulemesa mujje tubayambe kuba tuli bakulembeze ate abateeketeeke tweyanziza nnyo tweyanzi omuwabuzi wange gwe baddengezaako kugamba yoyo tusaba tubuuzaako omuwabuzi bapita mwami Desiderio Ndaza Deliantonde n'omuwabuzi w'ekibiina kino kyaffe ky'abasawo ekikulemberwa Singapore Nama atenyetesatese okukola naye okuwabula n'okumulungamya obulungi mu kwogera otugambe nti obadde okukola ne Mama Fina mbadde okukola ne Mama Fina mbadde ndi chairman wa district mbadde ndi vice chairman wa Masaka Greater naye ekyo tikingaana okuvaayo nintambuza emirimu awali okulembeza obulungi bwentambula nabwo tukakasa tutya tutose ngambe kubegano matoma omaroddeyo aza siri mbega siri mbega ono ogwogu mwami Ndaza n'omusizi omunankore kandi abanankore kyenkwenda bamanyeje omunankore taba mulyalya yagira ngu ninyendeki nikyali kukora mbwenisa ati uwe yagambe ekigambo nti niza nabayiza imuntu mwangwa yanguhigwe tubasa kugamba ngu yayiza ari kugambagambaho Ndaza n'omusiza ari kumanya empewo ari kumanya ebintu byona ari kukora konka yabayiza nabayizi abari okwo banankore ninyenda mumanye n'abanyankore n'eminwanyi kitu netugezagezaho kana boma kugamba uruganda nanito nitugamba urunankore mpora n'abamanya nnimi mmekajaja nnimi olusi tizifa nyingi nezo nnimi zaffe za Uganda era oteka okumanya omuntu n'otamanya lulimi lukungankoko kubakatunula musajja munyankole naye atagezaako nayogera oluganda olusi n'otamanya nakumanya nti munyankole nange ati ngezezaako njogera olulwe nga naye bayogera obwaffe abantu bonna tubatuuliziganya wawo gabula twongera okwebaza SB4 Media tukwebaza olw'okuba nti otaddemu amaanyi mangi okutwala ensonga eno muki n'obulumi ayitibwa mu kusoomozebwa olw'okuba asobola okutuggyayo n'atuteeka ku mikutu asanga abantu abatali balunjalunja ne bamutulugunya ne bakola ki byonna byonna tubimanyi naye ekikutongera okusabira okusala amagezi n'okwogera ate n'okukulowoozaako buli kiseera okubeera nambeemu waffe kubanga ekyo nakyo kikulu SB4 Media nambeemu yaffe amwe n'abatukubira amasimu nga mwatulaba kuba SB4 Media
nakula kwezi before media. Bado yefe tucha harina ye, mkulu sebunya, tucha atambla wa mune chitongole echo, eratu libumu. Wadebiso moza tivivu la mu, netu geza hako kutereza yes before media. Kehimililinga kwa hino kwa hino. Tuyanzeke. Sina kwa sibi familia, tugusa ensonga. Ebinyo wabi uchali, benji nyo. Nesu kwa singawe baza akalawo kwa kuwade. Njagala nyo kwebaza omuchala avude Sudeni. Andete deke sebili. Chikoze uminga wetu tunde siwezili. Tumali tuino kulaga bantu. Bale kukama tumali mbali ima. Ebinabo vyo vya kuzita. Kubange eno December season. Christmas season, abantu bonna bali kujja mu Uganda, ebirabo sibayo ngenda kubiterika. Ndi kwe nakolera ne kituukirira ali mu kundeetera. Es before tugenda njimulage. Toyanzi za toyanzi.